baluna ba. Obu. Haba kulembeze vensi za uvanju wa Afrika haba wedako ulidida binonga batu usemunsi ya Kenya okweta bamuluchi ikolu haba kulembeze vensi zino zina mukago olugenderera okusala okuchitese chokusindi kama je agomu kago guno munsi ya Democratic Republic of Congo kwa nganga haba yekeda haba jojo ya government yayo. Sisi nkanene enja ulo ya iti duo mkulembeze wa Kenya kungu wa magana kama uangengi wa Muigai Uhuru Kenyatta. Ngono enyini intebe omu kago gwensezo uvanjwa wa Afrika nga ya gala wabewe chama ngwe chikolewa. Mubamazo kutuka munse ya Kenya kwekulio mkulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa. Omukulembeze wa Kenya yeke nyini jari sako mkulembeze wa Rwanda Major General Paulo Kagame Lutagambwa. Nga ye president wa Tanzania achikiridwa mbaka wa Tanzania mu Kenya John Steven Simba Chawene. Uhuru Kenyatta muna kuntonezi ise ya la giranti ya jeli na muka gogova njwa wa Afrika liiwe munsi ya Democratic Republic of Congo mubitundu ebye yutuli wa mune Kivu okujie mundu nebi okulwanyisa kubibinja byaba yekera ebili mkuteka government yayo kubunkenke. Wabula ensi ya Democratic Republic of Congo nensi ya Rwanda zote zichalimira ddala katika mbugu era malopo zigawuliddwa nga gave Congo nga gagamba nti ya denge jeri omukago wa Afrika bali yetaaga nete balaba yo musirikale eno wa Rwanda agende Congo nti agende demu jeri omukago. President Yoweri Kaguta Museveni ye Kenya agenzeyo ne Minister Mwezo w'ensonga z'ensendala Henry Okello Oliemu n'abakulu abalala abamuwerekeddeko. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform kyesanze mu kusoomoozebwa okuteekesa mu nkola ekiragiro eky'ekibiina kino kye kyawa ababaka baakyo okuzzaayo ensimbi obukadde 40 buli omu ezigambibwa nti zaabaweebwa beekubeka enfuufu. Ku lw'okusooka olwa ssabbiiti ewedde omukulembeze w'ekibiina kino ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yalagira ababaka bonna abaafuna ensimbi zino bazizzeeyo obukolokolo gye baazijja mu bbanga lya ssaawa 48 zokka. Ku lw'okuna lwa ssabbiiti ewedde akulira oludda oluvuganya gavumenti Matayas Mpuuga Nsamba yayita ensisinkano y'akabondo k'abaka bannannuupu n'abalagira bazzeeyo ensimbi zino gye baazijja nga pulezidenti w'ekibiina bwe yabalagira. Wabula olwaleero Matthias Mpuuga Nsamba bw'abuuziddwa ku ky'ababaka bano okuzzaayo ensimbi zino agambye nti ensonga eno erimu okusoomoozebwa enjuyi ebbiri okuli eyazigaba wamu n'abo abaazifuna bombiriri tekuli mwanjulukufu kubanga agambibwa okuwa ababaka ensimbi tavangayo kulangirira nti yawa ababaka ensimbi era ensonda zaawulirwako ng'abyegaana songa n'abo abaasooka okutegeeza nti baafuna ensimbi zino we lutuukidde olwaleero nga bamu ku bba amaloboozi gakyuse nga bagamba nti tebazifunangako. Matthias Mpuuga Nsamba agambye nti kakana ensonga agenda kuzitwalayo obukulembeze bw'ekibiina ekya Nuupu bukozesa enkola ekibiina gye kyazimba okukwasa empisa okuzuula ekituufu kw'abo abaafuna ensimbi zino ne bagaana okuzizzaayo. Gw'ogamba nti nawulidde nti wafuna asooka kubuuza nti okuva ewaani kakati ndowooza nti ekyobusajja bukulu kisobola okukola ng'abakulembeze b'ebibiina eby'enjawulo buli kibiina sekirimu okudda wansi kitegeere obuvono obuddo bw'ensonga eno buli kibiina kirina bikyo kitwala nti tebiseesetulwa ewange munoku gyenva obulyake tebuyinaayo ntebe n'olwekyo tujja kutegeeza eggwanga okukontana kuno ku nsonga eno kusobola kukwatibwa nga buli kibiina sekimu kizze mu nnyumba yaakyo nekitegeera obugazi n'obutuufu bw'ensonga eno nga bwefaana. Owekitiibwa Matayas Mpuuga Nsamba era ategeezezza nti yawandiikidde bibiina by'obufuzi byonna bwe bali ku ludda oluvuganya gavumenti nga biyina ababaka mu Paalamenti okwogerezeganya n'ababaka baabwe ku nsonga y'ensimbi zino n'agamba nti ebibiina ebyo bye bimanyi eky'okugamba ababaka baabyo yo Nuupu yalagira abaayo bazizzeeyo. Newandibadde nga kigambibwa nti ababaka bonna mu Paalamenti ensimbi ezoogerwako nti zaabaweebwa naye ebibiina by'obufuzi ebirala ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti ya Uganda bibadde tebinnaba kuvaamu ddoboozi ttongole ku nsonga eno eri ababaka baabyo. Bwe nali mpa okulambika ku eri kasansizira mu kabineeti mba buli kibiina kya byabufuzi nkiwadde wenyimiridde ku nsonga eno ng'omukulembeze mbasogera ku kibiina kimu ababaka abayogerwako nti baafuna ssente zino nga bwe mwawulira waliwo abave ne bagamba nti bali bazitegedde bubi zaali za kasimo kaabwe ako aka gratuity nga bwe tugiyita mu Paalamenti
kakati oli wajja nakola statement yeyo abanga ataddewo ekibuuzo nti mba temukakasa kye ngamba munoonyereze padde amagezi abakulembeze ebibiina ebyenjawulo ensonga eno gikwata ng'ensonga y'okwetegereza babaka baabwe kiki baakola kiba nga kituufu. Wabula kigambibwa nti ababaka ensimbi zino zaabaweebwa okubeebaza olw'okuyisa embalirira ey'ennyongereza ey'obuwumbi 617 okwali n'obuwumbi 7 obwagenda mu maka g'obwa pulezidenti n'obuwumbi obulala 85 obwaweebwa amagye agali ekkalamojja. Era kigambibwa nti abamu bazino na maka ga sipiika Anita Among'e Kololo n'abalala ne babaka engeri gye bayitamu okuzibawa. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo eryo obwebange. Omukozi yenna alina eddembe okwediima ku nsonga etamusanyusa nga munnamateeka Ibrahim Nsereko bw'annyonnyola. Wabanga si mumativu mu mbeera gy'akoleramu wakolera wonna wa ddembe okubeera nga awummuza ebikola omufunzi abeera nga alekeraawo okubeera ng'akola mpaka ng'ensonga tezikoleddwako. Omuntu yenna omukozi wakugirwa mu mbeera eyo mukama we oba abantu bonna okubeera nga yagala mu ddembe eryo ayinwa omukisa ssemateeka gwemuwa okwekubira enduulu mu kkooti enkulu oba kkooti etaputa ssemateeka era n'abeera ng'aliyirirwa olw'okutyoboola eddembe lye. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change kirabudde gavumenti ya Uganda egonjoola ebizibu by'abasomesa abataggwa kwediima olw'omusaala nga kaakano we bituuse Uganda eyolekedde okubafiirwa singa baneetamwa ne badda mirimu emirala oba okugenda mu nsi endala. FDC egenze okukangula ku ddoboozi ng'abasomesa bali mu kediimo nga baagala okubongeza omusaala era abayizi bangi bakeera kukonkomalira ku masomero nga tebalaba basomesa. Mulukungana lw'abannamawulire olutudde ku kitebe kya FDC Najja Nankumbi amyuka ssaabawandiisi w'ekibiina kino Arodi Kaija agambye nti gavumenti eno eringa eyasigaza okuwulira olulimi lumu lwokka lwakwekalakaasa ng'erina okuluyimiriza nga tekinnagenda wala nnyo. Ono agambye nti gavumenti eno erina okukimanya nti abakungu baayo bangi basaasaanya ensimbi ey'omuwiwoomusolo mu bintu ebitagasa nsi eno ate nga abantu abagasa ensi eno gamba ng'abasomesa ebawa obusimbi bwa munyoto. Arodi Kaija kinoganyizza nti abasomesa batuuse okugenda bafuna emirimu ku muliraano Kenya oba e Rwanda ate nga Uganda yeneeba efiirwa. Abasomesa banaatandika okubeera nga badduka kubanga olwaleero omusomesa okubeera naddala ng'aba secondary basomesa mu masomero ng'ana kati abaana tabawabudde basomesa. Ky'ova olaba ne mu kibiina oli agenda n'abagenda abatuula mu maaso afunayo abaana abayinga bana abatambuza kiraasi ng'akola ki ng'agenda ng'adduka. Naye akadde omusomesa n'asomesa obupapa ne bukaddiwa n'okukaddiwa abaana ne bavaayo ne bayisuka emyaka 10 ne baddayo ng'omusomesa zeno zaaja akola ki kubanga talina budde bugenda kukola research era obalaba abo bwogezaako n'owandiika byataasomesa gwe ng'ogudde. Mu ngeri y'emu ekibiina kya FDC kiwanjagidde kkooti za Uganda zizeesambira eddala ensonga ey'okweyingiza mu by'obufuzi nti kubanga ekitiibwa kya kkooti kigenda kusaanawo nga bakisimbulizza okuva ku nsonga ezaalemesa kano Dr. Kiiza Besigye okweyimirirwa okuva mu kkomera ssabbiiti ewedde. Njaa kutegeeza bannayuganda nti ne kkooti yokka omuntu ku levu ya Dr. Besigye esobola okumweyimirira kuba omuntu amanyiddwa atasobola kwekweka naye tumwete abantu ababeeyimirire omulamuzi n'agamba mbu okusinziira bwalabye talowooza mbu Dr. Besigye banaamuta tajja kuddamu kwetaba mu byadde yeetabyemu kati ffe ekyo kubanga kumusalira musango kuba kibayita kkooti bw'olina okubaka oba obadde obiraba ku TV olina okwoza obwongo bwo n'obeera kkiriya nti owuliza musango mpya. Eteeka eryaffe erya Commonwealth ligamba nti omuntu taba na musango okutuusa kkooti ng'ekizudde nti alina omusango kakati ono yamusingisayo musango mu byakola ye abimanyi omulamuzi abimanyi alabika omulamuzi batambula bonna mbu era bw'anaamuta ajja kubiddamu n'olwo n'agamba tagenda kumukkiriza kweyimirirwa. Nga abasomesa mu masomero ga gavumenti bali mu kediimu olw'omusaala minisitule y'abakozi egambye nti egenda kwongeza abakozi bonna omusaala so si basomesa bokka. Omusasi waffe Ssebuliba Julius.
abaddeyo. Bino byogeddwa kamishona avunaanyizibwa ku bakozi mu Ministry of Public Service James Luyinda. Bw'abadde ayogerako ne bannamawulire ku Media Center mu Kampala, ategeezezza nti wadde mu kiseera kino abasomesa amasomo ga arts beekalakaasa olw'okwagala okwongezebwa emisaala, si baakukoma kwongeza emisaala gy'abasomesa bokka wabula n'abakozi ba gavumenti abalala baakulowoozebwako nga n'olutuula lwa kabineeti olusuubira okubeera lunaku olwaleero ensonga eno yaakwogerwako. Committee to enhance the salaries of all public servants, not only teachers, of all public service. But this is going to be in a phase. And already, the process has already started. Time have been enhanced. Regarding the question at hand of teachers, as I talk now, the cabinet is sitting, taking state out to resolve on the matter. Once the matter has been resolved, I think the permanent secretary will issue information on that. But there's something that is happening now. Mungeri Yemo, Minister of Public Service, ya kweka takunsiyo na okukuzo unakulaba kwa ziba government, olwokubeera okulw'okusatulwa sabbiiti eno ku kisaawe ekololo ku mulamwa ogugamba nti okugatta awamu gavumenti ne bannansi mu kutuusa obuweereza ku bantu. Era Luyinda asinzidde wano n'agamba nti wakyaliwo obwetaavu okukolera awamu ne gavumenti okusobola okutuusa obuweereza ku muntu wa bulijjo. Ku lwakirana 8 akatonyeze 8 CBS FM. Nze Sebuliba Julius wano ku Media Center. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Timu ya Uganda y'omuzannyo gwa basketball ya Uganda Silverbacks wawulirira bino ng'etakawadde mu kibuga Cairo ekya Misiri gye genze okukuba enkambi okumala sabbiiti 2 nga yeetegekera empaka eza FIBA World Cup qualifiers ez'omwetooloolo ogw'okubiri. Silverbacks okuva wano mu Uganda egenze n'abazannyi bana abazannyira wano okuli Jemu Sokero, Jime Enabu, Tony Dribera na Ivan Muwezi. Bano bagenda kwegattibwako abazannyi abalala 9 abazannyira emitala wa Mayanja okuli Jonathan Komaguni, Ismail Wainwright, Robinson Opong, Adam Seiko, Arthur Kaluma, Den Gill, Emmanuel Womala, Kiliazani Ziwa ne Emmanuel Mugenga. Uganda mumpakazi neri mchibinja ane Nigeria, Mali ne Cape Verde. Ere moto ololo gusoka gwagenda okukomekerezebwa nga Nigeria ekulembedde n'obubonero butaano, Mali eina nayo obubonero butaano, Uganda erina obubonero buna ne Cape Verde obubonero buna. Omweto ololo gw'okubiri kugenda kubeerawo okuvanga lumu okutuuka nga 3 omwezi ogujja ogw'omusanvu mu kibuga Kigali ekya Rwanda. Enkambi Silverbacks gy'ekubye Cairo egenda kuzannyamu emipiira egy'omukwano 3 okuli ng'ezannya ne Rwanda nga 2-2 omwezi guno, ng'ezannya ne Yorodani nga 2-3 omwezi guno, ate n'okuzannya ne Misiri nga 2-5 omwezi guno. Empaka zineza FIBA World Cup qualifiers zigendereddwa mu kusunsula mu ensi 5 eza Afrika ezigenda okukiika mu mpaka z'ensi yonna FIBA World Cup ezinaabeera Indonesia, Japan ne Filipino mu 2023. Mu mwetooloolo ogw'okubiri Uganda Silverbacks ejja kuzannya ne Mali nga lumu ogw'omusanvu, ezeeko Cape Verde nga 2 olw'esembyeyo Nigeria nga 3 ogw'omusanvu. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Obwakabaka bwa Buganda bubuuliridde abayimbi abaakuno baddize nga abantu ababawagira nga beetaba mu nteekateeka ez'obwakabaka ezigendereddwamu okukulaakulanya abantu b'omutanda ne bannayuganda bonna okutwalira awamu. Abakulembeze b'ensi ez'enjawulo okuli n'akulembera Uganda General Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa batuuse mu nsi eza Kenya nga bano ba nsi ez'obuvanjuba bwa Afrika bagenzeeyo nga bayitiddwa omukulembeze waayo Kungwa Magana Kamau Wangengi wa Muyigai Uhuru Kenyatta nga ye mukulembeze wa Kenya era nga yakulemberawo omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika okulaba ekyamangu kye bayinza okukola okusindika eggye lina mukago e Democratic Republic of Congo okuyambako amagye gaayo agali mu kulwanagana n'abayeekera. Ekibiina ekya National Unity Platform kyesanze mu kusoomoozebwa okuteekesa mu nkola ekiragiro ky'omukulembeze w'ekibiina ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine eyalagidde ababaka baakyo bonna okuzzaayo ensimbi obukadde 40 buli omu zaagambibwa nti zaamuweebwa okwekubako enfuufu era nga kitegeezezza nti yagaba ssente zino si mulambulukufunga n'abaagambibwa okuzifuna nabo si balambulukufu awo nga bwe basoberedde. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova kulaadi yeyo bujjajja.